mulambika. Mbalamu ekituufu. Mulina otendereza. Mbalamu siza. Sama Josephat Sseguya. Iranga bulijjo. Lwa kuyimba atyo naye abantu be buyikwe mu shop bwe bajja. Yali ku Serena. Ya mama katonda talimba. Abave buyikwe. Waluwa abave buyikwe. Nga banji lwe basoso kujja Kampala. Kisoboka nyecho. Era banji bave buyikwe. Nga tebajja ko mu Serena. Nacho na ikikiriza anti je kiri. Sho yagwa sawa 8. Musanvu kitundu. Kati ate bali omwe gwabo tebanagumalamu. Ate abantu b'omukyalo tebono na sente. Sokoleke. Sho abantu bali banwamu omwenge. Abantu abamu. Kubanga sho wadde yali ya mulokole. Naye nga ate bo. Tetuwulira nga konga nti abatali balokole temukola ki. Kituufu. Temujja. Era ate ne hoteri etunda omwenge. So abamu benywera. Kubanga banywa. Sikujjako dembe lyabwe. Tebali balokole. Abamu bali bakatuliki. Bakulisitaayo. Kale neba keseza mu Serena. Transport ye yali wa twala. Transport ibamu bawa. Omubaka ya mubawa. Walono omubaka omulala bamita Musoke Paul. Owa mukono North Constituency. Neba bawa transport. Nebalaba tebasobola kusala mabira sawa mwenda. Nebasulawo. Nebasula mu conference center nga batudde. Mutufu nalwawo ndabire ddala abantu balaje bigenda okukira. Omubaka yabera nabo. Navao sano za 10 ne emu bone bavamu ku macha. Ngaba tomu kisogo okusulamu. Muwa mbonyele kawunyemu. Ebyo ndaba biwola. Katubala bato. Ne chiwala cha Judith Babirye chikuze by the way. Ogera kira be chiwala che cheuja. Chiwala cho mubaka chikuze. Sebande ko cyari ne muno rwondo. Omalo kubizura. Ogenda no leta ka film akali mu nsona ne kawo obujulizi. Kagasogera kalibule. Gwene wete gura. Dayo baka musura muserina kati. Tucyanyu mira. Nze mburira buri gwa kulira. Nze kwata. Oda kula oda bale. Dyogera bulungi gwa kulira. Olwari. Mirire sanyu esuriranga. Gwan. Nze mundo Jennifer. Yegukira nyumu nebe kuri. Rukundo jini. Oberaho. Ndem district yebo. Oleze ko muserena? Ah, yero resource. Chikwe unyisiza. Ira mpurigisa nirindo. Ono dayo go mzee mchalo. Asura muserena. Sewa na za shuri da daraba. Nese ndeza serena zina. Ya komedi wadwa. Zina mna. Ya zisonzi. Zili mekolo za za asura muserena. Atano gajja fuma. Mito mto atano. Zili dola bina. Ya milioni n'ekitundu. Tumulaba Olugambo. Sebo tulabira ddala na maanyi nnyo naye obudde mutuba butono. Ekinyumira confidence gy'oyambala ng'oyogera byoyogera ate nga birina ku bujulizi. Kanjogera ni mugumu. Oyogera oli mugumu nga tokankana ate tovuma bantu. Be bakulu abo. Bali abo bakuwana. Bo bampaana ate neewuunya nti neebuyikwe. Bala bila dala bulungi Bukedde na oba yogera ono lowoza nti baba na TV mu kyalo. Baba nazo era basanyuka nange ne mbera tourist attraction ya ne mbagumya wadde na bavira ku sawa nga mwenda kitundwa ogendo gamba vision group oye njagala nnyo wana wenda soko ku Rava Makerere University straight here kola kakati oli gola byazinazina iridia nabatusa senga Facebook mmanyi blogger oyadazina ali mu white nyo yeye ndozo bitabya kusaga ato mulala badde no mwala abanene abo ye mama wa nalima mugagga mujukira nalima nalima mujukira yoy mwanyi naze na matovu ne mwala we tswali ya bamama ne bajja kakati ono mukuru obatu zanyirako obakola atya simanyi with kid obako na kule gulu ya tweet nze na agamba agenda kujja mu Uganda tukubire show biri okutusa sula. Siyo yari agenda kujia ni baga mambwe vya kasasa yu muganyi. Yoye nyini nyini. Siyo star boy. Yoye nyini nyini munangi. Siyo yu guangamba yomu kukumi ya basungo mga mu Afrika. Ebita gambika.
ngakwata number 5 katwitike eguro. I'm doing free shows in Uganda this year. Oh my days, 2 days to make up the lost time the other time. Mukuru werere nange kinagambya andirimbamu naye yandituukiriza wabula ngera bazemu kumusasula tobamanya aba Nigeria wakiri kiragala taganti bulu abakulu abo yoyo no munaye katusabe ajje kuba mbambi abantu babuzza nti kati olufa abali baguze tiketi zaffe nga tuziina mu ngalo kinaaba kitya ebyo byonna byebyo woowulira bino oba woolabira bino omukulu gwe bayita Kiwewa eddwaliro lituusa omukwata Gerard Kiwewa oyo eyafuna accident juzi mukama Katonda n'amusesema naona kati lisa medical center biru erinye buli lunaku yakamalina kundoza nya bwebityo buli naku zaaki mulaitinga Kiwewa okubye ku matuuliro yagala genda nti omusimbi guliwa awo naga kanjira mbeerawo naye nga ali yadde yaddeko naye tandaona togezana oganti aonye wabula yali he would wish yali wishes yali yagadde okuddeeka naye biru kuba ina abakyala be bangi bamujjanjabeko naye biru tesoboka eri mumeka n'olwekyo yalajanye mu muyambi eri mumeka obukadde ndoza tosirike kubaga bantu bajja kuba balamiriza bagende eddwaliro lisera nnyo naye nga eri mu bukadde Kiwewa yajja mu musawo emitwalo 8 nalaja naga nti abamu mulanga mutamivu si mutamivu era sente zitazinywa naye bane mu music temuli seta areka nonkamu chika kati soko omulire bambi nga abalajanira ekirala ekitanda kirala ekirira sente zira wano neba si mutwaliro lino buli ajja ngamba onookola otya okusasula sente za wano nga zabuseere olaba nti osogenda nakuaitmusekaanga musabe abazira kisaba nyambeko nsasule nsobole okusasula kundi eddwaliro ekirala nina obulumi bungi ate nga njagala kudayoomanyira ebintu ebinaetagisa ginala famiry famiry yange era wadde ndi wano ku kitanda mbalire kibagana kukubira ne baganda omwana matatalina tulinakinolwekyonange banyambeko kikikolangako mukyambaawo naye nsabye banyambeko bantweyoke bampa buli omu antweyoke abasobodde nsobole okusasula eddwaliro mwendi yadde obulumi bunzita naye kati nduma mirundi ebiri neraliikirira webanzijanjabira n'obulumi bwobukulu kale nze abasinga obungi engeri gye bamanyi nti mba mutamiivu bakikwata bwe batyo naye ekiseera kyakikolera nga bolaba ndi Bob Wine bamanyi wanjaga ne baba tajinywedde bagamba ajinywedde nange bwembasinywedde bagamba ajinywedde omwenge ogutamiiza naye nze sinywa omwenge gutamiiza nga nyina byenkola yogera bulungi byobadde oyogera ekyokugamba ntitanwalimbi nze kenyini namwerabye naye teyeganye omwenge age ekikulu engeri gyenywa buli kaseera mugenda muga mbeera mutamiivu naye sinziba naye kabasabaza amata ate tanafuna zimujjawa noba naye kasita muwulidde asente muziina munju mulete ekyobugagga kye kyemumanyiko ematugga gyewasiza omukyala ne baawukananga babigo omukulu oyo ngaomukyala aganye okunoba n'akubulamu oluggi bwe yaddanga aganye ng'oluggi ataddewo ebisansasansa omanye ebintuntu ebyo emigogogogo byonna najjako ebbaati bwe yagaana najjako eddirisa omukyala n'agenda kati waliyo omupya onasaba amatawaawa abakadongo kamuto bamanyi naawe enzaala yaabwe kyakunyonyola ensonga za Ssebatta musajja ba Uganda mweyagala buli siteegi walayi abasajja basajjalaata naye abakazi mwataliso okucaccaliza ate kankubuulire kati mutusinga ekintu mubadde mwagala mukibeere mweka kati mweyozayoza kale owulidde mu butuufu enjogera etalina mulamwa mubadde nga mufiirwa mwebale mwebalire ddala kati kiri eriggwe okusalawo oba omukulu oyo mutamiivu butamiivu naye nga yeetaaga ssente kuba obwana bwo bakuba essimu yangambye mu bakagulani ngaowulira naawe bukaaba taata gundi kati kano ka bebi tukalekole tutya kati kati nange eno bakyamumanja eddwaliro lyaho nalebonna Kiwala kati ajja kuyamba minisita
Ati tunakula kituyambe be bantu bafe. Yasoka ku dalala lya bavubuka ate yo abavubuka. Kati sey akavuba. Yamulonda tamanyi. Mutwale ina mwakajanja. Kobera ngo wezeze na ku 15 mu Uganda. Omusoba tuchali muvubuka. Jimyako ba mwana. Obude bwede ko Sseguya sirikako basobe nwanya mutubagazo na ko lunje. Dola namba la gibanya gange. Omusama Josephat Sseguya.